Pentagon tujja kugizimba, tugimalirize, tugiyimirire wakati, tugende tuggulewo Richard Muhumuza Hall. Aliwo agamba nja kubeera naawe, tujja gigula wakaguwa, tujja kasala ffenna. Naye si byangu taata, tuyita mu masasi. Bw'omala okugasimatuka muno n'agenda bonna ne balumba social media. Pentagoni era kati abuzaabuza ssente za Pentagoni. Pentagoni yennyoko sekendi 2 bakankuba amasasi ng'obuuza Pentagoni obaani yabazaala. Abantu nga bali mu nnaku, ensi yonna ng'ekaaba. Ekiroboozi kino ky'owulira ng'ekiroboozi eri abakimatira era nga tebaagala kwebaka nga tebakiwulidde. Nzikiririza ddala nti eyagula banzite yali ku ttivi zonna. Amawulire ge yalaba si ge yali ayagala, ate taligalaba paka lwalifa. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde. Eyangulira ab'emmundu ateekwa okuba nga yali ku ttivi, alinda n'essaawa azimanyi, agenda okulaba gatandise okusaasaana. Bankubye amasasi kituufu, naye ng'alinda alabe bwenfudde wendi. Kaakati bakaayana n'okukaayana, abatemu bakaana mbu baagala kulaba kitundu mukirye, baagala kulaba ekitundu abali ekiwundu, ajjeyo ekiwundu, ajjeyo ekiwundu. Abasezi leero kambagambe kyemubadde mutasuubira, abawala si kyabalinako olutalo. Musibe obubina, siba toyambala mini, toyambala bimpi, naye Mukama ababa yakuwa figure ng'eriyo olugoye olujjayo figure, jjayo figure kibalume, kubanga eri eyakwagaliza okufa okuva ng'okyali muto. Musumba abagambye musibe ebbina ya Rabbi. Kakati bw'omala oddisiba, litwale ne ku Kanani bwoti, oliyiseewo bwoti ku service, anaabawulira nga buli omu alirina alinywezezza bwati batambula. Musumba yatugambye tubigule tulumye, naye omanyi waliwo omuntu omu atayetaaga kulwanira ntalo, yali yeetaaga kukubako bukubi nfuufu bwati. Kati ndowooza ebiwundu byakaze, mugenda mumuwulira wakati yekko wogiwulira amaanyi galeeta lirina okuba nga ebiwundu birina okuba nga bigenda biwona. Kati agenda kubawa lufaaya oyo, one soldier, one army, ye mujja muwulira. Naye nga byebyo ababanja Pentagoni, simanyi abuzaabuza Pentagoni, twagala sente za Pentagoni, alimba teyalikola bwati. Agambye Pentagoni ejja kuzimbibwa. Kakati gwe omulimu gwo atannawaayo waayo gwalina okulabalaba, kubanga eno Pentagoni olina tukyetaaga sente. So kakati wakati mu okuwakana, oba wakana tegenda kuzimbibwa, guwaayo sente oba batezimbibwe, simple. Byebyo bwe ng'oddaawo ng'ogamba twagala footage, bado temujja mumufuna, mujja mumufuna ate abasobola. Kati agenda bbawaayo sermon awo nga 5 buli lwanajjanga, buli bwanajjanga, buli wanaafunamu ku ddembe, buli wanaafunamu kulengajjanga ababuulira. Kati yakomyewo. And by the way, olaba ku nsi kuno newoba onaakyuka wakati, olaba bano abaana ba social media bo kye bawulira ku musumba bajja sigala nga bakiwulira ebbanga lyonna. Akwagala ajja sigala akwagala, atakwagala talikwagala. Kakati ne bw'aba nga mu mutima yandyagadde okugamba nti kaneekubemuko sigenda bayeeya, kubanga era ne bw'anaalekera obayeera mujja gamba aha twamuyisaamu eggaali. Omulaba we yalekeraawo, aba social media bo tebalina kirungi bakolaki. Kakati olina okusigala ng'obayeera, ate sinogenda nga owithdrawinga mpola mpola mu maaso eno, naye ngaomaze obayeeya wano, ate sobalage nti temwampangudde, kubanga ate nabaana ba social media bebakuwangula nalwo lutalo lulala. Kakati waliwo agamba nti ate musumba bwe yakoma watandikidde eno social media lutalo, bw'osirika bagenda kukuyeeya nti bakuyeeya ne bakuwangula. Kakati olina naawe obutakkiriza, ne musumba talina kukkiriza kubalaga nti yakifiiringa. Kati agenda sigala ng'ayogera paka kakati mwe munaanyi oba munaasigala mubanja penta, naye naye gye munaakoma okwogera nga naye abawa. Tulabe gye binaakoma, naye ekisinga obukulu obulamu weebuli. Bw'owulira amaanyi gayogeza, at least kati saa zino obulamu weebuli. Omanyi bagamba obulamu, omulamu yayiga, omulamu yayiga, omufu tayiga. Era mu bulamu bw'otajjangawo muntu n'ogamba nti kamutta agende ayige, teri mufu ayiga. Muntu the moment bw'afa aba asirisa, aba agenza, batagenda kudda. Naye omuntu bw'asigala mu bulamu ebimuguddeko. Bimuyamba n'addayo neyechekinga n'agamba, "Ani ayinza okuba nga yali ankubye amasasi? Ayinza okuba yankubira ki?" Then nogenda noweyongerayo n'obulamu. We move on, weba obulamu. Naye nga nze maybe request yange eri musumba eri emu nti, of course, ddayo otunulemukko olabe ng'omusumba nandyagadde ndabike ntya singa olunaku lwange olutuufu Katonda lwe yantegekera lutuuse. Njagala miranga mu Uganda yonna, njagala ssanyu mu Uganda yonna. I think buli muntu yenna akolerera abantu yeetaaga ssanyu, and we've seen it ku bantu abali ku gavumenti n'agenda buli omu n'anakuwala. So oddayo n'otunulamu. Kino ekintu kyokulowooza nti tuli perfect ng'abantu kya bunafu bwaffe, naye tulina kwejjukiza buli kaseera nti tetuli perfect. So tuddayo ne twekeberamuko awali obunafu, n'otereezaamuko, n'otambula. Naye ate era olina okusigala ku ekyo, olina otambulira ku ekyo ky'oyagala, lwa nsonga nti ensi eno bw'otandika okwagala okutambulira ku nsi kyeyagala, bw'otomera ate tevaayo kukusaasira. Ekyo nakyo kikulu. Awo kwefundowooza tuveewo. Bannange, Master Senfuma bamutadde, mwebale.